sijja kulimba bana eno ghetto ya wano Nakifuma eno bagiyita Bengazi eno yakabyako kamiri 5 mubuuze ne bakuba n'amasasi waggulu wali bano boolaba bano ne babitusi buuza ne kingisa buuza fe wane Nakifuma wewe mamaza bo bakutereeza bana abawano naye bukyanga tuvayo Nakifuma ano omwana we bukyanga afa Nakifuma teri muyimbi yali avuddeyo nakubanga asobola okwogera ku Nakifuma nti zaali wa Nakifuma nga Bobi Wine wayogere waabwe Gomba ng'okwekewa mmwe lwaki Mukunja atasera omulaba oyo kyali abalimba asera kubanga tasobola kuŋŋamba nti Mukunja nga bakimanya abakunja tetukunja miti akunja ki Mukunja buladi abasajja bagamba amazima okola mulimu ki Mukunja osera omutegera bulungi oyo asiyo yakuba kashiba kana akashiba mulalu akalya eno bits omusajja onsaba onsonyiwe eno bits nsonyiwa bulo musajja tafukamira 5 naye nsonyiwamu 5 kuzaalawa mu kusooka 5 nsonyiwa 5 kuba kino kye wakola eno bits mu bulamu bwange naloota ng'okolerako gravity wakolera ate nga wakolera wennyini awo naye nfunye chance nenkolerawo ate ku bwereere naye eno bits nkwebaza webale nnyo taata nze muyimbi eyakolera oluyimbi eddakiika 10 neeza nze muyimbi ewa eno bits eyavoisingire eddakiika 10 na mmeka nina oluyimbi abaluyita bandabewo ngenda sooka mbakube mu demo eno bits yalukoze naye bambi nsaba promotion kuba oluyimba lw'amaanyi baganda bange nsaba gwe nawe naaliyo ng'oli muzira kisa ng'osobola okuyamba Nick Papa nsaba onyamba onteekemu sente ezo 5 wano bankasiba ate wano kiki kinene eno nkiringirawo nga nkola music wange oba eno yegundi wardrobe mwoteeka engoye era engoye ziri mu nsawo muno nkiringira wano 5 nga nmaze owandika akayimba kange ndi mu rehearsals bwe mba mu rehearsals mba wano bwenti kati wetukasawayo wandika nga vibe erinye 5 zijja wano ntandika okukola ebyange abasajja abo batutwala otunaaza naye mwana abasajja batukwata bubi nakwata jeke ngalinga akwata mwana Zubi nakutwala nakunaaza naye nakwata mwana nakwata ogumu 2 5 nalyoka agunyiga n'omuga kati onyigira ki ogumu 2 kyeki Zubula 5 mwana olaba waliwo gundi comedian TikTok abamuyita kuba talina kyajja kunkola yagwa Iga Sharifu Chali oyo mwana yali anyumira naye nga avuma abantu buli gwala bamuvuma tamuwa kitiibwa okitegeera nga tasobola kutta ku kigambo bagamba omuntu bwaba agamba gwe ndi mubaaya abaana beeyita babaaya abo abaana bali ayo abayimbi abeeyita babaaya naye si babaaya ffe babaaya kyekiraga nti oli mubaaya nze ndi mubaaya mubi nnyo kuba nkubirawo papa Nick Papa Denje omubi omuzibu atunanga omulala Export TV to the world. Nick Papa Denje Bwana we Nakifuma. No down. Mwana we Nakifuma nze nyengeddewo balapa bepankansa abo mbaliddewo bakankanya emitima nze bwe nninya ku fulo bagamba kaana kako kaze katuliddewo tekamanyi bayimbi bo kabalabanga gemu eri ku fulo atamanyi tulo owulira omuyimbi wo nikipapengeri ekigambo gyakiyiwawo giwe ekigambo singa n'abansookawo bonna batidde bagamba nti mbaliddewo ebigambo wembijjaddirwe binaggwawo abantu basinye eti nze nabatondawo ebigambo by'ennyimba byabaliwo n'abaliddawo ow'effitina atayagaliza ggojja vaawo singa Katonda ateyagala tewandibaddewo atanjagala ojja vaawo gasiya buloolo kuba byekyaleeta bingi era bibeewo abakadde n'abaana abaŋŋaanyo vaawo bonna beebuuza zoba ndiwaawo bakuba ekigambo ne beekweka mu bibaawo tuuka mu kirabu basikali ne beeryawo ziruka emitinde bagamba nigampeewo abawagizi bange endayira siri balekawo mukoze kyamaanyi nze Nick okubaawo zanye yalyange emembe ya piraawo ngeyenyamba moyikwe ngimanyi mbuwoowo nga bwe nninya ku stage ebyo bibaawo bafala baŋŋamba gwe gundi vaayo nga bakuba obucupa nti Nick gwe vaayo naye kati nzanya ayimba ne mubaawo agomanyi ga Mukama mbeebaza okubaawo olw'ekisa ekingi kye muyina ku myoyo mukoze kyamaanyi mungu abatuzeewo kyobola bakyali wange ye bamulyawo tubale mukyali wange ye bamulyawo edikezo yabbibwa omukyala bikozi mu kisenge nga mukaabya sitani gye yaleetera ono amuza decoration embaga ne batimba agambye atyo
mwena abamu ghetto ono chali no yesaze kana kajozi amanya gembuno ye Eric Kata mbude yo nundi ono no chali wange ali mu kalwedi oba wa people power akubye nakapale akakula ano bona no lati na yatubulire yana waba mbuza chali wange obawa soko zengu mama pesa yangu mama tujizemu buto tujizemu atatu kuba Yaman musa sude zamwe kazigweyo abaira kusende musobola tuongera Yaman wasoka na kaseno banga katukuwa Tiza wana mulapu lino Luganda lwena kenkuka Mbogola mbu atukira dalolo lwatuka Nikipapo mwindi wasititi katakicha Size kuyomba wamula zize basomesa Musudela ku music ngatete mwejisa Muli bakulu wagundi mutula gepisa Music industry mwagala jichusa Na yeze kensi zenyo kakatimba kakasa Muliro toyinza kuzikiza Muliro toyinza kuzikiza Genero samba bineno gowa bitandika Ziwuye kwa singo kulukuta Banya ofata kusi nachikwatamu Nembuwa mwanyi mpemba nyabisobora Muchifo chokuyimba mbuye damu kwesoma Mbuye nitaita gamba mbuye yedenja Tachimanyikize nikipapa denja Banya ofita kamenya jikutemu Ada kukula vite yadamu kumuvuma Muchifo choyimba yeno yadamu vuma Simanyo wongo wano bukora na yende kipapa Nizeka kuba amalapu mwe mugakute Wetandika okubega mwena mwe musembere Bachali banga balyeyo mwanjule emitwe Nikipapa kuwanga ngenda nokuba kuba Atandikire kono chali wange ejakola Alabika chali wange akuba n'umwali Awoyina kakola chali wange kampe Tandikoka kuba nange nonkalumemu Mchusa ye yagamba ntino bigenda biti Babera mu vibe eneye nkola Yagamba mbu aba asinga time Neze chemanyi mbata ininga time Nezije wono chali wange Bangambye mbunono yecheya wa ghetto ya wano bangambye yedongazi Echikuba temanyi nabi angazi Kati okubebi yima chali wo mugakute Kana amalapu kanga bakube mugakute Atamanyi neze ndala Nikifuma Omubiddenje omwana we Nakifuma Kuba freestyle ono marapu Atamanyi salate waffe genda kulira Nakifuma no kusaza atamanyi Yakuba kuwa amalapu mwe mugakute Nikifuma omubiddenje yakuba mukuta abatuze tukakane omuyimbi ayabise sante ziweddeyo oba vibe zebawadde ziweddeyo oba vibe tono ziweddeyo ongere vibe zebawadde ziweddeyo basebo ne banyabo abatulaba oli ku Expo TV online channel tuli ku Facebook tuli ku Twitter Instagram onawe tuligendo tunonyeke ebintu obikole olwale tuli mu ghetto ze Nakifuma tusazeko omwana mulenzi tumusanze akuba freestyle ne bachalire kyekiro ba blood mbera ki mukoye mumbe ku kitino nange nkubekubemu nange nkubekubemu basaba ne banyabo tuli Nakifuma tukirinza abana ba ghetto tumusanze se bakuba engulike yakabi nenga sinabagenda kasoke manjuli bakade bafe aba Import Trust Property Consultants bano bakola ku byamataka bagula ettaka batunda ettaka gwalina ettaka lyo nga liriko emivuyo yagala funa baloya bakoleze ku misango gyo genda kuba Info Trust namba zaabwe tuziteeka waawo wansi zitambulira awo wansi basobola okukola ku nsonga nnyingi mwe bakadaama ne basekadaama baba bayita ba boss ladies osobola ogendayo n'otereka nabo akasente osobola otereka sente zo kasazimalayo omwaka omulamba bakuteeramu amagoba ensonga ne zitambula malidaadi sana aba El Shaddai bo batambuza sente bonna bengambe namba zaabwe ziri awo wansi so zigende mu ba inboxing ensonga zitambule bulungi amanyi omwana soda nkola ne Abby Nick Papa sokoje oba tutulewa kuba ekintu tutulewa boss tutuleko waneno katuleko wano kati ninyo kyekiri omuganda wa nenda seka Olieno mu ghetto ofubu tukendonge yalagirwa yaman oli muyimbi oba just ogezesa ndi muyimbi sigezesa lwakuba mwana nga omanye ensi eri abayimbi abatandika mwana yensonga lwaki sawa zino ndi wano okuba mu freestyle mu bachali bange nsobola okuba nga ntunda basobola ofuna amanya gange basobola ofuna music wange basobola n'okuba nga bawulira vibe yange olina ennyimba empandike ng'oggyeko zino freestyle kuba freestyle bangambo otuna butunuzi muntu n'ogamba
ono akubye emiti nga 8 awo nnyini awo jamani ono akubye 10 ate ono namulabye mu kawaiti alabika okuba muganda wa Kristu kuba bagamba ye yayambalanga waiti oli Chali wange mbw ali mu red alabika okuba boy muganda wa Bobby omulabe nnyimirira no gyayimiridde alabika okuba kataze kuba bukusa ono bangambye Nubianili naye nga ddala Chali wange yegwe Nubianili waliwo ono Chali wange nno ali wano ono no Chali wange yenno wa Bulaka bangambye mbuno muganda wa Kirevajje tomulaba akalevu gudi kokaze ono no bangambye Chali wange mulombe yasinga okkulira abali benkoola tewakana Chali wange ono yekawenja ono yekawenja ono Chali wange bamuyite endika enzirugavu naye gwe omulaba ono ddala muddugavu linda kosako indego ono kawenja awenja kibula oyo kawenja yogera byowenja 5 owenja nago byonna alagula brad ndagula mukayala wana wa muze ngenda kuma yo time za fezede mboroga kyambo bonzi yes Nikifuma base okasoke togere mukono omukulu katini oyinayo nyimba ezizo encoding ninayo nyimba zange encoding naye nga sinaba kubakubira ku nyimba ze encoding nina oluyimba baluyita bandabewo nebaza omwami ankoma nina Chali wange bamuyita ankoma ye yanyambako alina page gye yanzigulirawo ku TikTok bagiyita Nick Papa nagiteekako amannya nagiteekako Nick Papa naye page eyo bazze bankolera challenge ez'enjawulo nebaza bazze bankolera challenge okubeera nga mumpanika kyemanyi oluyimba olwo lwe lukulese na wano kubanga kyemanyi konda video ani alukola olwo oluyimba nga tunabagenda mu biwambu oluyimba olwo Chali wange nga bw'olabye onsanze wano nga nkubamu mwana era embeera ogiraba si birungi ani yakola oluyimba olwo yalikola bamuyita Eno Beats olina sente nali ntambula byange nga wondaba wano nali mu bitundu byeyo waliwo akabba kali awo bakayita Landista kali Makindye nali ngendamu eyo nga nkuba bangamba baserebu bali Makindye natambula Makindye eyo nabeerayo ko omwezi mulamba nga ngendangayo nga nkuba naye 5 olunaku olwo kyangwako 5 nga Eno Beats mbadde nga mpita wakolera Landista eyo nali awo nga nkuba nga ntambula n'ekigundi kyange ekyo nga freestyle eyo evuga naye nga ntambula evuga nga wengenda nkuba ebigambo mba ndi awo omusajja oyo n'ava mu mmotoka nali simumanyi mu feesi ye n'angamba nze Eno Beats sebo olabika okuba ne ngamba gwe musajja gwe kati oze kuneerabisizaamu oyagala bakulabewo ne mugamba mwana ndeka sigwe Eno Beats 5 Eno Beats musajja munene tasobola kukwata kunze mwana n'angamba nze Eno Beats studio yange eri awo waggulu nga studio eri kumpi ne Landista ne ngamba simanyi kyakkola naye kanyambuke njogereko n'omusajja ono mutima ne njogera naye Eno Beats n'angamba ompakanyiza nnyo gwe mwana gwe olabika okuba tombaze mu magezi ne mugamba nedda seka si butakubala mu magezi naye mwana abasajja bajja bangi ne batugamba tuyamba esi ne batutwala eyo ennyimba bazitwala kubanze bantuteka ennyimba zisobola kwogera kuba kulabisa abasajja osobola balabisa ate n'abakolera omanyi mama wange yaŋŋamba ekintu kimu omusiru takusiriwaza ate omuntu bw'atwalanga ekintu kyonna akikozesa muleke kuba kiba kimukolera osobola omulabisaamu awo kacyati ne beddako kuba omuzogo mungi babanye ennyimba z'abaana kati kansooka enveeyo nja mulabisa kanveeyo nja mulabisa era naye akimanyi naye ekyenjagala okugamba Eno Beats ne ŋŋonda ne mugamba 5 nsonyiwa obanga gwe Eno Beats naye mbadde sikoze eki abasajja sibategeera kubanze gola nkabye maziga mu ndongo ndudde mu ndongo 5 myaka ng'emmeka endongo ekituufu ngimazemu emyaka 7 kuba nakola 7 ng'oyimba olina emyaka emeka nina emyaka 12 12 emboozi y'enkoola bwete bwetambula taata nedda 5 si mboozi yankola 5 olina emyaka 12 abayimbi abato abavuddeyo Nikifuma tugende mpola mpola olina emyaka 12 wakajimbira emyaka 7 watandika ine emyaka najitandika nina emyaka 5 birevu bakuloga ano simanyi kubanga njala nkusomere 5 fresh kid yatandika oyimba nga nina emyaka 6 nga ine emyaka 7 Felista najja nga ine emyaka 6 Kapiripiti najira ku myaka 8 gundi ringira apa najira ku myaka 9 kati yanze mbasinzeko emyaka 3 kuba nina ku birevu ekitegeera bitandise okuma kyali muto naye ebirevu byo bitandise ekirevu kyomeze kye bayita ekisajja
Tangu sito kyo lwe nante obuzibu n'ekyawo n'abakazi bakimenya ekyano kinoonya naye sikiraba mwana bakuloga ekyawa n'abasinga bagamba mutuntu omwana endongo wagitandikira ku ssomero nabo walabirako ku kyalo kyo nga bayimba bano bataano be bakusudya nti boyo osobola so kandi mwana we Nakifuma omuyimbi gwe bayita muloozi abamanyi omuyimbi gwe bayita muloozi yayimba oluyimba mukoye tugende tukyazina tujamukabu yafa mu biseera ebyo we yafiira eke yafa ne wayitawo oba emyezi ng'ebiri naye bambi n'afa yesebo bamuzikeno Nakifuma kyalo ali awo balitawo busenya Nakifuma manyi omusajja wamuyita Kiwanuka Sulaiman omusajja we Kiwanuka Sulaiman ali wano omusajja tetubigenda munya abasajja mwana baveemu bana byabufuzi otuuke wa eno bitsi tano nze golaba natuuka mu studio y'omusajja nayingira n'engatto ng'alina screen eva kuno maama nga ekolamu ekkoona bweti alina screen ekola bweti tano nensooka nsemererwa nensooka ntuula kimale kusooka kunkuba nnyo tutu kibanda bakibanda nenjisiba kitegeera naŋŋamba emyaka gyo ng'oli mwana muto okuba ng'olina eddoboozi eddene era naye wamugamba nina 12 by then walina 10 teyambuuza myaka naye ne mugamba eddoboozi lyange liraga ki kyembadde nga nzija nkola ti ndi muyimbi okuba omuyimbi tekyetagisa kubanga olina akaloboozi akatini nedda ne woba muyimbi ng'oli mwana muto ng'olina eddoboozi eddene oba osobola okukuba ttaano kati ne mugamba ttaano eddoboozi nange simanyi naye kubanga lyemaze nga nzija nkubamu eddoboozi lyo lyeri naŋŋamba gwe mwana gwe oŋŋambye mbu njagala kundabawo awo wenna gy'oluyimba lwe nalikolera mu studio ye waluyiza mu studio awo wennyini oluyimba yaŋŋamba ngu mwana gwe oŋŋambye nti njagala kundabawo naye oŋŋamba otya nti njagala kundabawo nga nsobola okuyamba nekolera oluyimba ne mugamba era nafukamira wansi ne mugamba taata nsonyiwa omanyi maama nze waka ndi kibanda naye banjigiriza empisa ndi mubaaya abaana beeyita babaaya abo abaana bali ayo abayimbi abeeyita babaaya naye tisi babaaya nze ndi mubaaya mubi nnyo kuba nkubirawo papapa ne kupapadde njo omubi omuzibu atunula ng'omulalu ekitegeera nze nkanga nnyo kubanga nkuba kapiripiti mumpi bwati naye katankube n'olubi yagala soda kukobi nenkusasula naye mumpi bwati naye tufulira omuntu agala okunkuba oluyi bwati anti kati yakuba luyinza ekkuba nnako ttaano nako kyekize nako ze zino kuba eno nenkwabya wano omutima kitegeera bye mubaamu eno asire tubaamu naye olina obbeeramu mwana we bakulumba oba olina obbeeramu ekitegeera kati tukusanze Nakifuma sitole gy'onyumya ye makindi bikwatagana bitya ove Nakifuma n'ogendako eni makindi anti buladi wange mbadde mu siti eyo ambeera ku street okwo ng'onyugunya mbadde sinjugunya ttaano mbadde nga njiriba nga nonda obucupa ttaano nga nonda obucupa naye nga wemba n'endongo yange ttaano naye nga omanyi street eyo obusajja bubasalako waliwo ebiseera bitutuuka ne tukuba ttaano obusajja ne buyiribyo batwala obbanaza ttaano obusajja butuuka esaala ne bujja ne butugobamu awo tunaaza ttaano naye mwana kati nze wetumanya polisi mwine ekikwegota ekinaaza abaana abatanaabe kireze ebaafu eyo togyagala ebaafu njagala naye musite mwana olina nabira myala naye mulimu ebiziizizi ebiwunya mulimu ebibiteekamu nedda ttaano abagaggawasobola bula woosula n'ofuna weeyamba ati nze kenkusomera ttaano towakana nze ebyenkusomera kyekyalaani kuba olaba abasajja bwe batutwala otunaaza naye mwana abasajja batukwata bubi nakwata jeke ngalinga akwata mwana zubi nakutwala nakunaaza naye nakwata mwana nakwata ogumu 2 n'alyoka agunyiga n'omuga kati onyigira ki ogumu 2 zubula ttaano mwana olaba mwana tugende mpola omanyi ebigambo enjagala mpe wano nga mbimanyi nga emisanga tebandi okitegeera abako ebitundu ebyekyama gwe ogumu 2 yesebo ebyabasajja ogumu 2 kubanga ttaano ate ebyabakazi abakazi mwana sibitegeera nnyo kubanga ze mmanyi byange omusajja bana omutwalo ogumu 1000 ebyabakazi ffe ababitegeera ebyabakazi waliwo penesuuti ne jigijigi ttaano olaba ebintu bino jala mbikunyonyola obitegere ttaano ogumu 2 omusajja aba n'ogumu 2 okitegeera naye nga kyo bamanyi ogumu 2 bakutegedde izi polisi egunyiga ogumu 2 kati bagunyiga lukwago 5
Okitegera Segera tano byabufuzi sibiyingira nnyo nenga bamunyiga ogumwe bagunyiga ttano yakimanyi ate omulagola kati abasajja nga bakwata amusajja nga nakwata akakirita kitegera natandika okumwa tano n'okuba enduulu nga tasaasira ekitegera mwana obulwa ekikumi ekigula ekirita esaawa tano embeera ya street eyo gitegeera ttano buli gwe kyoba omanya buli ngege gyofuna ttano eba yakulya akakomando k'esite ttano katandikira ku 10 eza akakomando akalayisi olina kwambuka nakasera eri mu katanga eri mu wakyafu mukati mu katale awo ewali akomwasa naye ebijanja si mazzi babiwamu agawunga bibanga ngano 5 kale si mirungi 5 wange kulya yawane naye mwana kukomando tekuoma naye nga omanya embeera 5 oba olina okulya embeera yanyinze njira nenzirayo nenjira nenzirukayo bwe butuuka tayimu wetuukeyo banaza nemukitegeera nti kati bajja ngoddukayo nga nzija eno nga nte ntunda ku ffene nga nzija n'endongo yange nga baana beekamba koonamu siraaba nzirukayo obutandabisa nnyo kuba ttano webukulabisa bukulisa bubi kuba mwana kati abasajja nze neewunya newe ndaba nfuse sereebu 5 simanyi basajja bwe bagenda kundabanga bajja kundabisa bakanaza babeera n'obujulizi obulaga nti bakunaza ekyoba omanya omugambye akagambo okutambula kulaba ogumwe 2 banani abadde amanyi ogumwe 2 gambasange mu comment section endongo yo biroto kibyolina mu ndongo ebiroto byenina mu ndongo ebiroto byange byenina mu ndongo kyekiroto ekyokubeera serebu nga omuyimbi gwe bayita Kyagulanyi oli omuyimbi si Kyagulanyi omuyimbi bamuyita Bobi Wine ate bebekulu nsobola omwegomba naye ekiyinza omunneegombesaako kiri kimu nti akola endongo ey'ebbeeyi kyokka naye bisigadde simwegomba kuba musajja muyimbi mulungi akubye enyimbe ezigenze international level abadde mu field okumala emyaka egisoba mu 2 akubye international level naye akimanyi nti ate kati yeekweka ate nze njagala nkube endongo nga yeekweka atya ng'omwaka ogwedde akubye nyegenyege ne TikTok ate kati nyegenyege akubyewa nawe nyegenyege kamukunyonyole nyegenyege olwo oluyimba lwa nyegenyege njagala mba asingira abasajja abo banene nosobola okwogera yatukuba nyegenyege mama wange maama yaŋŋamba ekigambo kino yiga okuwa abantu abakulu respect endongo ndo bw'otagijjeemu maama ekulemye amazima olaba amazima maama ye maama omuzadde mulimu ebintu byagamba nga bigenda kukuyisaawo n'ebitagenda kukola ki njagala nkuwa example ya muyimbi omusandi muleese naye kamuleeta olw'ensonga eno nti alina okujja waliwo omuyimbi sijja mulabisa naye yajjanga akuba ngera tukimanyi nti akola ki akuba alwaki ngena muyimbi angende mu comedian waliwo gundi comedian TikTok bamuyita kuba talina kyajja kunkola yagwa Iga Sharifu Chali oyo mwana yali anyumira naye nga avuma abantu buli gwala bamuvuma tamuwa kitiibwa okitegeera nga tasobola kutta ku kigambo bagamba omuntu bwaba agamba gwe ka video ngenda kawayiga direct atalina tajja kunkola 5 nina amaje abasajja balaga amaje nina amaje kyobamanya bano abaana mubalaba jangu tubyogera naye Iga alina amaje alina bacumi alina MC Cumi mumanyi ono yavuma full figures MC Cumi abo be bantu besobola kutya kubanga bwengambye nti sobola batya be balina ate okutya nze kuba okusanga omuntu owakabuli nga bamusinga emyaka naye nga asobola okwogera ensobi zange zaabwe sisobola mubatya 5 sibatya wabula kyenjagala kiri kimu mweddeko omukulu abe mukulu n'omuto abe muto levo yo ebe levo yo netali levo yo ebere nga si levo yo kyekyo kyokka sibaddako abo amina oba omuyimbi otusomedde Kyagulanyi gweyagala obeera nga ye njagala mbenga Kyagulanyi mpitewo mbenga Gravity ate kati system kuba bwogamba mpitewo mbenga Gravity kitegeeza ono ali ku levo ya wansi kati kyoba omanya Kyagulanyi ye muyimbi wano namba emu Bobi Wine ate Big Eye ndi mulwadde mwana n'omuto gunuma kati kubanga soko ndeko Big Eye Kenzo yabadde mu Grammy bagimututteko Big Eye n'ava n'akola statement nti singa Kenzo yawa connection abayimbi nga Big Eye nze osanga Grammy twangereze naye ye ke yagenze yaganye kati gwe nga gwe tosobola kukola kivulu n'oleeta abantu 15
Mbega iko gamba. Mpulira. Ansonyiwe. Starboss. Amazi. Mukyala domi, simadoni, simabadomi. Kati omwami oyo tasobola kukola kintu nakumanya abantu 15. Ansonyiwe. Era n'abantu mu nsonyi olwakino. Naye n'amazima mugalaba. Omuntu tasobola kukola show nakumanya abantu 12. Ode ku muntu asobola okukola show n'akola Education Festival nga yemwagirabye. Oyawedde omwaka ogwaggwa. Oyo tasobola kuŋŋamba nti nze so mugamba nti mbenga ye. Anolimba bayita asibandi material luko kwe Singapore Korea. Olulimba. Olulimba lukuba naye Vietnam. Kankunyonyola olulimba gye lukuba. Olulimba lukubibwa mabasi. Okitegeera? Lukubibwa mu basi. Talulina lukubibwa walala. Leo kumulama niki. Oyina ennyimba nga mmeka recording. Ninayo ennyimba 3. Oluyimba olwasooka baluyita Njituddemu. Oluyimba lwanjituddemu naluyimba bampa offer emukopasola. Bansalako nembakuba nenkuba twali ku show baliko n'omuyimbi bamuyita Edizo n'omulala bamuyita Zanda abeera mu Karaji netukuba bona nembajjayo kuba ebiseera ebyo nali tonto 5 nali mu P7 awe nandiyanga bweti naye nga nkuba nembakuba nembajjayo ne bampa offer bwe bampa ku offer ne bampa studio y'omusajja bamuyita Tite Frari awo Kawempe nakola engoma naye teyagiwa bulungi bese engoma netankubira ngawe naye akagereke nali nti ntandika kyansanyusa kubanga yali offer sasa mukange naye nafuna chance nenfuna entandikwa nali sigenda kungakona mu studio nenfuna yake sanyu nengendayo nenzizaawo engoma bagiyita bana beka Nakifuma era engoma eyo tane ekubye kuba ne kati bana bagamba kusima yake engoma ekubye egezeko ne Dubai ne tano nga womanyi Dubai elise nawo ekyali sijayogerako e Dubai ne tano nga womanyi mwana erwembera nti oba tosobola kweyimirizaawo bagwa omuntu engoma eyo yambula mu promotion naye abantu bewakero banyambako ne bankolera video naye nabo bwe bankolera video ne bangamba gwowedde tukutadde audio namukola audio eyo wanabeka namukolera mu studio kali kati ne bazijako emitwalo egyo bayitawo Washeni Pro omusajja nga tekakuba nnyo tano anti era nga wobimanyi omwana atandika ebyekyalo ofunye chance nenkuba bwe nakuba 5 engoma nekwatayo abaana beeka sijja kulimba bana eno ghetto ya wano Nakifuma ne bagiyita Bengazi no yakalyako kamera 5 mubuuze ne bakuba n'amasasi waggulu wali bano boolaba bano ne babitusi buuza ne kingisa buuza fewane Nakifuma wewe mamaza wewe mamaza abo bakutereeza bana abawano ogende nga bakuwada amajaga awe obaddiza amajaga nekuba bimbo lwaluyita muliwa abanabeka muliwa abanabeka musoke mupe Bible luyimba basoke bamakulira muliwa abanabeka muliwa abanabeka Nakifuma namba abanabeka muliwa abanabeka Niki papa Jamuri Nakifuma muliwa abanabeka muliwa abanabeka Nakifuma namba abanabeka muliwa abanabeka Nakifuma namba abanabeka tuli bakabife tumenya mateeka sekerera Nakifuma abagiteeka kubanga bakabife neyo gye tusibuka talante za kabina zono gye zisibuka tuli bito tulaba dansi tumumenyeka buli kimu ekitone Nakifuma efubutuka eringa maama yo yafuba tutendeka katonda yo naye bwe yazisengeka kyokola bazirakuza bekuba zaatuka Nakifuma yo yekuba bali eyo lembeka etambuze mawanga Kongo n'Abamerika abana be Nakifuma no wanu kompita tekuwa ku mutima Nakifuma okujinenya bulonku salamu kiwundu ku mutima kuwa Nakifuma babani zipitana watu bachiwo
eyo tuna balamu n'okuyiwamu kawumbi ekifumba bakikubamu abaana b'ennaaki baba bakyakalamu tusana tukola tubeera tweyawuddemu naye obuziba tubakimu tumira kyaka kubaze bwe nakyaka akubisa lugaze mu kiso ku kyaka iwawo omubiri timupega zitankana amiliyoni yezamwe bama mukankanya kibodigasebalabako musabura iteyo kati bwenakusomedde kina kikumi nakivuma ne banyamba ne bampa ofa ne bakolera akavidiyo koluyimba olwo olw'abaana beeka naye nga oluyimba olwo naluyimba mu kujjukira muganda wange Mulozi ndi muyimbi wansi nnyo omuyimbi oyo yafa nga atandise ovaayo oba ekyandaga nti yatandise ovaayo mama wa Eke yajja n'aziika ne tata wa Eke mama wa Kamini ne Moze radio yajja ye General Zamba najja nekiraga nti omuyimbi oyo afuse w'amaanyi naye bukyanga tuvaayo Nakifuma omwana oyo bukyanga afa Nakifuma teri muyimbi yali avuddeyo nakubanga asobola okwogera ku Nakifuma nti zaaliwa Nakifuma nga Bobi Wine wayogera ewaabwe Gomba ng'okweka ewammwe lwaki Nakifuma oba olina oyimba ng'olaga gy'ova obuwagizi obusooka buva wammwe waka abasigale ne balyoka bakuwuliriza Lutalo lwakyayimba ku Luweero Walukagga lwakyayimba ku Masaka Nduga lwakyayimba ku Masaka mukunja atasera nawe Bugunja wanaona Bugunja oyo mukunja wanaona Kyagwe Bugunja mukunja atasera omulaba oyo kyali abalimba asera kubanga tasobola kuŋŋamba nti mukunja nga bakimanya abakunja tetukunja mekyakunja ki mukunja bulandi abasajja bagamba amazima okola mulimu ki mukunja osera oyo asiyo yakuba akashiba kana akashiba mulalo akalya mukunja nagamba ngambo akalya kati nawe njagala ofuke nange maneja wange sisinkane mukunja atasera bulo wange kwagala nnyo ttaano kuba oli mwana weeka naye mukunja oli akashiba kubanga kamanyina obubamu waliwo mukunja lwabeera nekibode kye waliwo kibode kyateropa nakyo alina oluyimba lwe yakayimba kkiriza ngende nawe Uganda waliyo ekkuba erigenda mu ggulu ensenene zikwanga nsike kabaka mwanga ata wange yemuzeemu Kyagulanyi manye nyimba za mukunja mubadde kyabawogana okukamala ndiwa epusi zange bawogana bawogeza okukamala kitegeera mukunja mukutusinze nnyo taata yamba saasiira otuwonye endwadde ya korona mukunja nkutegeera oli mwana weeka Niki ali akulaba agobedde story esofa yotandikidde n'akumanyi kukirenza okusaba Bannayuganda tenyinza osaba Bannayuganda gawe nawe naali eyo nsaba onyambe nga eno bitsi we yanyambe ngoma mugenda giwulira bagiyita bandabewo eno bitsi omusajja onsaba onsonyiwemu eno bitsi nsonyiwa bulo omusajja tafukamira 5 naye nsonyiwamu 5 okuzalawa mu kusooka 5 nsonyiwa 5 kuba kino kyewakola eno bitsi mu bulamu wange naloota ng'okolerako gravity wakolera ate nga wakolera wenyini naye nfunye chansi nekolerawo ate ku bwereere naye eno bitsi nkwebaza webale nnyo taata bangamba ena alina management y'abayimbi abato lwaki ogenda n'omugaa taata ntakakumumanagement asanga tagirina kubanga nakuba kati nkikunyonyole lwaki tagirina ayinza okuba girinaye naye nga kyalina kyakyanjagalamu eno bitsi we natuukayo yimba nze muyimbi eyakolera oluyimba eddakiika 10 n'eza nze muyimbi ewa eno bitsi eyavoisingire eddakiika 10 n'ameka yatandika ozimba engoma ku ssaawa 9 ng'alina embaga gyagendako olunaku lwali lwa Sande ekitegeera yatandika ogizimba ku ssaawa 9 zagenda owera ssaawa 10 n'eddakiika 52 nga tumaze ovoisinga ekitegeera omuyimbi yali amanye nnyo oba wakubirira twala tugende teyali twala tugende kubanga eno bitsi yaŋŋamba bane wange tebakola byakugezaako naŋŋamba bane wange tebakola byatwala simanya byangezaako njiga lwansonga obota studio yange ate ŋŋamba nina okuwa logo yange oluyimba lutuweemu ntaye tuve waneeno oluyimba kandubaweemu naye nsaba ali eyo Munnayuganda ng'osobola ttano okumpromotinga Nakipapa ninawo akakuba ninawo akamungi nsobola okuba buli kye weetaaga nina oluyimba baluyita bandabewo ngenda sooka bakubemuddemu eno bitsi yalukoze naye bambiri nsaba promotion kuba oluyimba lwamaanyi baganda bange nsaba bawenawenayo ng'oli muzira kisa ng'osobola okuyamba Nakipapa nsaba onyamba onteekemu sente ezo 5 tojja fiirwa bino simanga bamaneja bekyanga nkimanyi nange ndi muntu simanyi banakwetangirako basi kikole ki
sichikole neke mbude ku bakyali bano mwana kebanguddeko mu ghetto osanga kizenga kisimanga kyansi nekyemba saba sapoti mwana saba kumpanika promota wena leyo saba wagizi okubatano siri mubeera nungi tano ogeragerako ewange wembeera soka tulabewo abantu balagewo okwalaga nti mwana tuli wansi naye ate nga tulina waka yamani sinako mukkiriza nyinoonye soka tukubaddemu bakuba ekigambo ekiwulikika muzayi gwe bino bikola wali oyagala ki tumwene bye yayogera yali ayagala ki mwami yegasebo okulama wali oyagala ki kulaba wali oyagala abakulabewo nze kati buli kimu mundabewo kati kikola mundabewo kana amazina nze gazina mundabewo postinga like follow ze mundabewo postinga mundabewo bwebuziba bibebi byetega tubirabewo yo byete ulira bakabibe bigwe no tompona nije kume mpola kanyo kigoma kinzita nakaka kayatula gabanange twalaba sabiko bwe yatula genene nga twaloba abana abangi mu challenge bambi bakola gwe okuvuko wakabye Uganda bya kuvuluga abasinga batabannabwe nga babaloga okufuka kukubo kyekajja yabiga mulufiga yeno yavayo na kuwemula kamale mirundi bamulabanga nyinyewala kali na saidi mbona yagala kumula bakozi muzeyi abavuma nga bawagira oyagala kukula bachova wetega tolina mpisa mbantu tewekoza namba 1 wa wano mbuza wabulirawa namba zakayoline zike yelisulawa yaduka mu kibira nga lyagala kuliraba evuga gwawo kingisago na yagalya nkakasa nti namulaba nina obujulizi nikozi yagala kumulaba buli kimu kikola mundabewo kati kikola mundabewo gana mazina zengazina mundabewo postinga like follow ze mundabewo bibe bibyetega tubirabewo byo byetega kola amawulire kati gwe tukulabewo abajana abaliddawo era bakusomeko obenga mu mpulozera wakwamusukako desire alage ekitone natubulako sori ulani kubya kutukako nokaba mu bantu ng'omwana omuto tokulaba ku tikitoko challenge duweti nga zikusomako moyogera bakulabewo okabye amaziga ne tukulabawo muzayi wakaza tema mubali ibode bibiri bimuli kubali bikozewo setulitenga yamanyi bikadinga muzeyi mbuba mulabe abali bavuma bobi kati mumulaba amanyi galina oyo chali mugaraba abera mu amapulufu zeze motoka tachali wa kilo bili chali yazitowa yali akuba sadaka tijento yalipowa mwe abali eyo mwatulabye challenge mwazirabye lwata embaga mwagirabye mwagirabye kasita mwabirabye mwagirabye kasita mwabirabye kati buli kimu kikola mundabewo kati kikola mundabewo kana mazina zengazina mundabewo kati gazina mundabewo postinga like follow ze mundabewo postinga mundabewo bwebuziba bibebibe wata mukota muzayi gwe bino bikola wali oyagala ki tomwine bye yayogera yali ayagala ki mwami yigasebo kunama wali oyagala ki kulaba bakulabewo kimu kikola mundabewo kikola mundabewo kana mazina zengazina mundabewo engoma yonji ulidde engoma jiwulidde noli gino kweri soano kuwa moli gino ebadde demo nga kikubalayo tukole bwe tuti ayagala music wo nga akulabirire wano ku expo nga ayagala music wo amufuna atya enfuna jayinza omufunamu gawe mukimanyi nti sirina promotion sirina platform gye ndi musaba balimba wabula wendi tiktok ndiko olwa muganda wange ono nkolera ku page yono mwani ya postingayo page najibulamu amanya gange ni papa era ne ku WhatsApp omwa mugenzeyo yabayo eriyo kifananyi kya mami we bamuyita ankoma omuyayo oyo yanteekayo n'ateeka amanya WhatsApp najiteeka amanya gange Nick Papa DM kuliko Nick Papa DM Tereza toina gundi search engine yona je wateka nyimba zo sirina kubanga nonya promotion tano ngao mayinti mbitandika tubenda kuwa kumagezi ensonga ezimu zitambule malidadi sana nenga bakadi baffe mwenna ababadde batwaba bamuyita Nick Papa tumusanze Nakifuma ne boy akuba mulo onkubye nzo onkubye taku ngenda kutwala kewaka waka wali mange wa mzeyi nino mutwalayo wa muzeyi arabe bamanyire ddala waka wempa kagera n'engoma nje bakubemu nga ndi wa muzeyi ne muzeyi yadde muzeyi yali tayagala nyimbe nasi mubi tano muzeyi
mwana ndi chibanda naye sikubwa mzee sikubwa mazima basajja babano chiringira mbasajja nange sikubwa nawe tokubwa nze sinze nkubwamu akayala okubwamu eddagala lyelitugatta nze nkubwa abasajja kitufu mbabeeramu naye kitufu kiri nti sikubwa naye bamuzeeyi bange temungamba nti siyimba kubanga namwe mukimanyi kuva dda nze nali nga ku ssomero nafuna ebirabo bimeka ku ssomero nga byakuyimba bye nafunanga byonna nga temwabyogereranga musomera nabbi nga tetunasiibula akatalekeka olina akatugamba kwanjogedde wali saakategedde bulungi akokumbobonga kanziriremu katini gabadde gakyambobonze naye kati buno obudde gakyambobonze era ndowooza ogalaba ntambula nabo toliiko obudde buno toliiko aba taliiko basaba ne bannyabo twakoze ne bakadde baffe aba Infotrust nagambye bano ba property basangibwa mu kibuga Ntindaawo ennamba zaabwe zibeerawo wansi oyagala kugula ttaka na kutunda oyagala basurveying ettaka lyo weekwate aba Infotrust property consultants n'ekirala be babba ssente simanyi bakaddamu oweereza ssente ali Uganda n'azibba toddamu kola nsobi osobola osevinga nabo genda oggulewo akawunti nabo bakuterekere ssente kasazimalayo omwaka bagenda kuwa bagayita batya amagoba bagenda kuteeramu amagoba so musevinge nabo abaagala okwebuuza olina gyoyagala oggula ettaka noba toyagala ggula mu bbo naye ng'olina kyoyagala omenya ku bikwatagana n'ettaka genda obeebuuzeko ennamba zaabwe ziri awo wansi babayita ba info gwe bagambye ennamba nagijje ku Export TV omwana soda bagenda kukolako bulungi nnyo mukama abasabo ne bannyabo abatufolowinga story yaffe ne yani papa obudde bwakakati tuli mumaka we bakuzaala wewuwo wewano ewanzaala wadde ne bakuzaala nenge wange wewano ayingiddemu nga omanyi basengaawo sengawo ayingira mu nnyumba ayingiddemu nebakamu talina mukazi wadde oli muwulu ekanawe kakumabyobabunonyakoki sengawo ajja nawumulirako wano mukabali nasayingiddde obuyingiza yangu kirino lyolya fiya bamita fiya olimufiya gulya ekikuliza fiya munsanze nyimba naye lowooza owulidde nga nedoboozi nsikasika ettaano nga jukira eddoboozi lyange liva eno mwana liva kumuke Zebo wano mukasiba. Bane bazole wanye omukulu atusizaako ewaka tumusanze mu ghetto ng'akuba endirimbo yalagirwa so asaze batuleka senga agadde agamba senga gyatukuzeeko senga yeetoolwa bweto senga labikokuba senga tagala mulabawo ate senga wuyo akyali muto nina mukwano gwange abba anoonya senga akkirize mugendeko naye Uganda aga tuyingiza besi tuyitulete kamera bamumanyi esirimu lyazamaanyi nemusajja agwera amazima abola bulungi olina omunyonyola wano bankasiba ate wano kikinene nkiringirawo nakola music wange oba eno yeguliwodrop mwoteeka engoye era engoye ziri mu nsawo nkiringira wano 5 maze owandika akayimba kange ndi mu lyasozi bwe mba mu lyasozi mba wano bwenti kati wetukasawayo owandiika nga vibe erinye 5 nzija netandika okukola ebyange obiwedi byeyagamba nakutepe nekwatano lupapula nga nkumye n'omuti okuma kando nze nkuma kando 5 kandi erako naye nga onaleku bumwonesa omumone naye katano kyomumanya nigete fulume endongo yo jagala yokoladde jamba kulabeko niki ale yakulabeko ageze kwambalanga tomuna nagenda okujjanga nogalawo amakava eriyo omulala wowiza tutwalako basimala wenyiza batwalako leza tukome wanene enyiza bawa olwekiddako genda tugamba tutwalako mama wange ababuzeeko mama wange uya mama ejajja gatugendeyo mama ejajja ono mama wange ate era ejjajja wange nze mami wange yanzaala nalina omwaka gumu nali sitegeera okutwaliza wamu mami wange nandeeta mama wange ono eradde jajja eno sizoni gyetulimu eno sizoni yakira mwaka
abaluganda bakitegeeza ensoko emmere y'oluvannyuma omwaka guwedde ono omulenzi takusumbudde aluganda atansumbu ate nze namulera namumanyira ekyejo kyonna n'okimutikka akuba endongo batera okuyimbiramu era nyimbira sokoyimbiremu balina ogamukuba mujajja babayina omulabawo oyo ye mama wange kyemanyi mulaba mama mukozesa biki ono ye mama wange kyemanyi mumulaba ye mama ye jjajja ate era yanzaala yankuzisa kuzaala kwa mama okuza kwali kwa jjajja batakimanyi kyeŋŋambako kyemanyi owulira jjajja wange kantandike omuwaanamu mama wuliriza akayimba akenjiyiza ndi mu kukwebaza wewala okunkuza kale singa ate oba mbadde n'obuyinza obukuwa buli kimu nze kyenkwagaliza mama nandikuwadde ekyapa ky'essaza ennyumba nekuzimbira zaabu na feza nga buli lukedde olya chicken na pizza ezengoye zo nga yenza azoza nga nogenda ebuli ate weetagga biza omuntu akuzanyirako nga muyuzayuza nga terina kimu kiyinza kudaza naye newe nandikuwadde dola nga lyosiza mama sirina kituteeza wange kukola kitimu kakusaza siri kutenguwa siri kusoza kuba watono musango mba sijja gwoza yamani waliwo wagambye chicken ne pizza obumanyi obo pizza nja kulya obumanyi ajja kubulya abakugamba baluguwa wandibadde gambulya mama no tukubuuzizaako naffe tukkiriza twomumyemu mama wange ono mami yandeeta mbadde manyinyula sitole eyo katini mami yandeeta nga sitegeera nga ndi mwana muto brother wange oyo yali asula mu lumu eri wansi oyo kiseera eyo nga kyabeerewo akawano mami ono nankuza talisotegeera ono jjajja wange naye saa zino muyita maama lwansonga nakula lyerinnya lyemmanyi nti yani ye maama yensonga lwaki muyita maama naye ngaono jjajja wange azatata wange naye nga omanyi ebyabazadde bitulo bigendamu baba n'ebyabwe saagala bigendamu nnyo naye ono ye maama wange naye nga ne maama wange azaala gy'ali naye mumanyi nti maama koze omuzadde ye yanfulumya naye ate amanyi amangi maama wange ono mama nyongere ennyondo jjajja katumuleke mu maali basabo ne banyabo omukulu katumwerekereze nkyengenda okusaba eki oli muyimbi saawa za kati music yaddako online ogundi taliiyo ku main stream ne lower stream bino mbimugambira mu kamera njagala webranding njagala oggulewo erinnya lyo ku buli social media platform gy'omanyi buli emu music mu uploading eyo ku search engines zonna ng'ali ogundi asobola omundownloadinga n'abeera naye so sigamba mbu nnyo oli oliruddawo nka kuleetereka CD kuleetereka kitegeera music mu uploading kuba music omulungi abantu bagenda munyumira abaana abalabi bange bagenda tandika okwebuuza music tumusanganye naye kati kyembadde nsaba baba soda oluyimba luno amazima saagala kugamba nti ngenda kikola kuba saa zino sirina ngeri gyenyinza kikola ki ozi nga nfunye management naye kati gwe nga ggwe baba soda mbadde nsaba abagoberera baba soda ono oluyimba ye kenyini kasooka aluteeke ku peji esiganye oluyimba baluyita bandabewo ne papa denje omubi omubaya atulanga omulalu oluyimba ndwagala baba erinya nalyogedde tewaliwulidde atulanga omulalu ekyentusawo nina biseera byentuukamu bwemba mu vibe 5 osanga mwana nkyusemukenetukatubasiibule ebisigale tugenda byogera off camera niye ensonga za Nakifuma abamwagadde mujja kumuzifula ne munamutusaba tujja mubongera kuba ali wano Nakifuma okitegeera so bakadde baffe munzikirize emberekereza amanyi omwana soda nkola ne abe abeera ku kamera mwebali nnyo mwebali amina Export TV to the world.